Okay, mubutufu amazima tugogere. Eno ye yandi badde nkola gwoboli nacho ya galo linakulandira kuba nobuli dakiika. Oluvannyuma lw'okuba nti yagobeddwa mu maka anoonyezza waalandira tabuliddwa n'afunawo weewaani weewa mwana muwala Jude. Jude akyazizza Julie 256 kali lugambo kali byonna era atandikidde mu lugambo ekyamugobezza wabula to this time round azakyusizza akatambi ekibuuzo abantu nga tuli bazibu. Era ze akyusizza akatambi ng'ayogera lulala ayogera luvenge venge nebyayogera tebitegeerekeka. Kino kitegeeza ki? Nti omuntu tayiga mu kifo ky'okwetereza era akomezzaawo enkola y'olugambo y'emu kubiiya abantu banemulekerawo okubiiya abantu. Big up tumwana muwala Jude kyakoze eky'okumugamba I don't need y'olugambo kwate kubo onviire. Kikuwa kyakuyigga ki nti by'okola byonna bikole there is a payback time ng'oli bw'omu nga teri agenda kweyimirira. Kino nkiddamu weewale nnyo okudraginga abantu mu bizibu byo ebizibu byo yiga okubyemalira. People muyiga okwemalira ebizibu byemulekerawo bi draggingamu abantu abalala nti kati ssaawa eno kyekimubonyaabonya ate era ddidde ebizibu bye abyongeramu abantu abalala bigenda kuggwerawa. Gwe woba gwe osobola okumubudamya oba tosobola nkusaba kimu mpendo wozayo nga bw'osubscribinga bw'olayikinga ate nga bw'okommentinga tulabe waje kigenda okubanga kiggwera. Mbagala nnyo mikwano gyange yonna gye musinzira okubanga mumpagira okubanga wayiriza Joseline kimutaasa oba tekimutaasa bigenda kuggwera wayetonda bye yetonda bigasa oba tebigasa. Subscribinga, likinga, commentinga, sharinga tusinkana mukalamba bera bulungi nkusibudde weeraba.